chali kuyuganan lifestyle amanya nze sega mulishid ngakoze no mwami ediga wikirifisani ensinga yakufundide mwatu ononya joddukiranga tulabayo obulamu ngabe bwefudde ononya goyizo bodira ke kizibu kyo ngatomulaba bwekityo nomkuru Peter Sematimba omusumba omulamba bwamukeredde nnunu wabuddeyo omukyala omulala omupya amanyikiddwa nga Sylvia Kalibatanya Kalibatanya nnunu omukulu oyo Peter Sematimba yali mutuuma tugenda kumanya yava ku ki okole mutuuma naye avuddeyo naye ye kuguna omulundi abadde kusaidia Sematimba atubulidde ebintu bingi nnyo omukulu Sematimba ebyamuviirako okubeera mweyembeera avuddeyo n'asaasira omukyala Nabatovu avuddeyo n'asaasira omukyala oyo Nabatovu Joan n'agamba kibi nnyo ekyamutuukako naye Sematimba nze simumanyi ng'omuntu omubi ebiseera ebisinga obulamu mwatambulira mu butuufu bwe bumuleetera okubanga akola ebintu ebyefaananizaako ebito n'agamba nti omukulu oyo nti ye yabeerako naye naye nti tasuubira nti Sematimba asobola okukwatako nono okukwatako tategeeza nti mu ngalo nedda n'agamba nti tasuubira nti asobola okukwatako mubiri bwati yonna yonna n'obeera ng'okyali stable bwoti nono simanyi oba mukubira katale naye nze ndowooza bino byongera kusajjula mbeera eri ye ne mukyala we n'agamba nti wakwatako bwati mwattu tosigala kyekimu obulamu n'omubiri gukyuka era gukyukira ddala n'ebigambo byayogera kikati ebyo eddoboozi lye abantu abasinga abeera awo n'agamba tuufu akasajja kano ddaladdala keeyita ki agamba nti ye ne Sematimba baali babaddeko bonna naye tatunnyonnyodde oba mu kikolwa oba mu mukwano naye olw'emboozi ye gyatunnyonnyodde empanvu saagala nnyo kubannyonnyola njagala nze mbasomere ebigambo bye byeyogeredde gw'owulirize n'obwegendereza omanye Nabatovu Joan n'omukulu Peter Sematimba mutuufu kubonna ani mukyamu ani mutuufu waabaggwe waalibadde togwa mu nsobi bwetyo kale omukyalo ono Kalibatanya avuddeyo n'atugamba n'agamba nti ye yamala ekiseera e Bungereza bwe yakomawo n'agenda okulambula CBS ebiseera ebyo mujjukire n'abagambye nti omukulu ono Peter Sematimba y'omu ku baatandika CBS mu kiseera kinene okulibwa omukulu gwe bayita Abe Mukiibi naye mu kiseera ekyo yali Peter Sematimba nga y'omu ku bakulu ba CBS so kati bo bajja bazze kulambulako Bulange emmenga awo ku CBS bw'atyo agamba nti olwo Sematimba ye yali agikulira yannyaniriza era balambula oba mu balambula temwalimu basajja hawuzi naabwe simanyi kuba agamba nti yamwaniriza era byonna ebyokulambula bw'atyo n'agenda mu maaso n'abisa mu mukola agamba nti nsaasira abakazi Sematimba beyeegomba oba kati abasaasirako kika tweyongera okumanya kizibu okukwana n'osigala kyekimu atatandise muwaana kizibu okukwana n'osigala kyekimu kale lwaki agambe kizibu okukwana n'osigala kyekimu sirowooza nga Sematimba akukwana n'ogaana ebigambo byakozesa olususu lwasiiga ebizigo olusikiriza olususu mugamba yesiga lipusitiki kati muyige nti binene ebintu Sematimba byakozesa ate mwattu bye bikyamula abamwagala oba abo abamwegomba kale kanayongere n'emboozi y'omukyalo ono gy'asobodde okutubuulira engeri gy'asinkanamu Sematimba n'okutuuka okumukyamula kale agamba nti Sematimba agamba nti yannyaniriza gye byaggweera nga mpadde omulimu omukyala yajja amanyi okukola ku leediyo
agamba yanyaniriza okakananga mpadde omulimu amangu ago abaana basoma degree diploma n'anoonya omulimu ne gumubula ono agamba yanyaniriza nampa omulimu amangu ago nange wadde nali bulaaya agamba nange wadde nali bulaaya yakimmalako bwenna mulamusa n'asiima eddoboozi lyange n'antegeerezaawo nti nteekeddwa okubeera ku leediyo. Abasajja bazuula talenti. Olwamuzuula nti eddoboozi eddungi n'amugamba gwe oteekeddwa okubeerako wano ku leediyo n'oweereza. Kale bwe namugamba nti simanyi bya leediyo yatandikirawo okuntendeka ebigambo bye ebigambo ebyokwogera. Yatandikidde omutendeka sibya kuweerera kutwala ku campus wabula wenyini yampaana nga bwe ndi omulungi omubalagavu n'antuuma n'erinnya lya Kalibattanya. Kalibattanya Sematimba ye yatuuma omukyala erinnya lya Kalibattanya. Ate kino kigenda kunyumira bannange. Yanzisa ku programu ye bwakedde mpulira ne tugikola babiri ku CBS byonna bye nayogeranga ng'ebisinga yabimbuulira. N'ansomesa ne bwe nteeka okubiwa n'ansomesa ne wateekeddwa byogera. Nze ng'ogwange nkozesa ddoboozi kitegeeza ye mukyala mulungi mukwogera ye n'amugamba gweyogera kasite eddoboozi lyo ddungi nze nja kugamba ebyokkola kyebyokkola. Agamba yansomesa ne bwe nziramu bw'aba nga mbuuzizza. Bwe yava ku CBS twagenda naye ku Super eno Super FM 88.5 Super FM eyomukulu Peter Sematimba. Kati waneno wabagenda ku Super ndowooza omukyalo ono yeekatta ku ndowooza n'atandika okukola program eyitibwa Ekiravulaavu. Era Ekiravulaavu era mu butuufu kiba ki Kiravulaavu. Agamba ebigambo bya Laavu Sematimba byafukumula ku programu bikwata abakazi bangi omubabiro naddala abawala abato. Iyo abakulu bo tebaba mukwano. Kale era bangi nga bakeera ku leediyo okulaba ku Sematimba. Ate abalala agamba nti bo ng'ekibakeeza ku leediyo kujja kubaawo ku magezi kitegeeza oli waaba akyankalanye ne bbaawe akeera ku makya ku leediyo n'agamba munnange omukulu mpa ku magezi kuba gwamanya omukwano banange kati kitegeeza n'abasumba kuba basinga obungi n'agendayo pasita wange ankansolinge ku kino wayi katusabe nti bo bantu ba Katonda tebakola bintu ng'ebyo. Kale nayongerako n'agamba nti Sematimba nga yayagadde omukazi sirowooza nga kimwetaagisa okumala ekiseera mu kumukwana bebamwereetera kitegeeza bebamwereetera. Era ono atunnyonnyola alaga nti Sematimba waaba akutuuse mu maaso bale simukubira katale aa kuba ali miwunyo wabula njogera mboozi omukyala Sylvia Kalibattanya gy'abadde atunnyonnyola. Agamba nti nno bebamwereetera bangi bakiraba ng'omukisa okubeera ne Sematimba. Kituufu omukisa onaleba omulamba omuntu alina TV alina amaka kati ki ky'omugamba. Olwo ekitone kye eky'okuba nga ayogera Ekiravulaavu nakyawo ndowooza w'okigattirako. Ekitone kye kimuyamba nnyo. Kugamba eddoboozi lyo lyeri. Yes, nze Peter Sematimba chikati abawuliza Super. N'agamba nti ye housemaid ono Sematimba gwe yakwana ye agambye nti simanyi nsonga zaabwe kyemmanyi Sematimba takwesimbamu n'omuwona. Sematimba takwesimbamu n'omuwona. Bazuulewo kale kwegamba wano yagezezaako okwagala okubuulirira abuulirire omukyala nti bazuulewo
engeri endala gye basobola okwataganamu babeere bonna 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 kati awo wano bwe twamubuuliza ne tumubuuza nti Sematimba yakuwaaki ekyo ye n'agamba Sematimba okwogeza ekiraavulaavu kikati mikwano gyange mwagale bannammwe eri eddoboozi ly'akozesa osanga bye bimu ku byamuleetera omukuba era bye yayagala kati mubufunze ebigambo by'omukyala Sylvia Kalibatanya agamba nti Sematimba engeri gy'akwata ku mukyala Sematimba engeri gy'ayogeramu Sematimba engeri gy'anaabamu emirundi omunaana n'aba smart neyeesiiga ebizigo neyeesiiga kana emimwa gine n'obutakala neyeekolako ka makeup bulungi nnyonyonyonyo ze zimu ku nsonga lwaki abakyala baneeno bamwettanira era bwe yakolera radio ya super bangi nnyo baagendayo okumwerabirako bagambe yono omusajja afaanana atya naffe atuwabule yatukulire ku ngeri munange abakazi ekyo ekintu weekiri nnyo wakati ensi yayonooneka omusajja bw'abeerawo aba alowooleza mukazi kumuwa sente no kati abantu bakyayagala kukola n'omukazi alowooleza mu musajja muwa sente yes ne batamanyi nti ebintu byakwegatta n'oleeta kyoyina nonaleeta kyayina nemusombeera successful kati wotunulira mukulu Sematimba ye serebu kuba amanyikiddwa that's one ye bosi kitegeeza lediyo esookolebwako abantu abasukka 10 wayagala wakuwa omulimu oshegera yoyo alina akawenda nti famire ye abadde tabeera nayo wano Uganda kitegeeza kyayagala kyakula nga bo tebakola ki tebamanyi kwagamba buli kimu ate kati kubina ebintu abavubuka abali eyo n'abakazi abali eyo mwena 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 tebabawuddisa mutunuulira nnyo omusajja nti ayina emmotoka omusajja ayina emmotoka omusajja yazimba niwaba yazimba kibuga oli ekyakitunuulira omusajja ayina sente bannange ekikulu si kyebyo osooba n'omusajja nga ayina emmotoka ayina sente nga yazimba n'ekyewunyisa nga maka ge yazimba togabeeramu ate akupangisiza ng'emmotoka akugamba ya mirimu nga togituula namu wabula kubwa okujja omulaba ogira ku booda nga sente zoyogerako naye akuwa 2,000 nga segawa gy'asobola owa omulala nga wikirifu gy'asobola owa omulala nga nasiifu gy'atera owaabaki abalala so kitegeeza nti kya bulijjo wabula tunula gwe akuyisa atyo oba akutwalira mu ttuluba ki akukkiriza ovugako kamotoka ke amaka ago ge yazimba agakututtemu owulira bungi sente ze zino eno omanye ennyingizaaye bw'omanya nti ebyo bimanyi manya nti bikugasa naye okubeera ng'omanyi omusajja alina sente tomanyi mulimu gwakola tomanyi sente zaafuna tomanyi sente gya kale sente zaafuna n'oba tozimanyi naye ng'omanyi nti soosi yaazo yeeno okiwulira amaka owulira mawulire nti gundi alina amaka galiwa gali muyenga naye nga si gwagalimu gweweebuzaga amaka mubeeramu ki bo baba bamalayika bagabeeramu so kitegeeza nti gwe omukyala yinayinayinayina fokasinga totunuulira mmotoka emmotoka zivugwa bantu nawe osobola okuvuga emmotoka ng'okoze nnyo namaanyi kitegeera omusajja aba atya okufiirwa omukazi omukozi thani omukazi omuzaazi abakozi batono ate abasinga obungi mwattu kino nkibagamba omukazi omukozi taba mwenzi naye omukazi omuzaazi sibimanyi nnyo naye yaba yeesigana baana ye kuzaalira babiri nga bakuwa ogaana ng'afuna omulala yiki aba amanyi ekyobugagga nze nzaala omusajja kasita muwa omwana ajja kumpa byenjagala naye omukazi eyeekolera ojja mmusanga ng'alina abaana ekinene ennyo 3 agamba abaana bange bano n'abaliisaaki n'abanywesaaki era beegendereze bannaffe abagenda ku kyeyo asoboleka e Uganda ng'alina abaana be 2-3 naye waagenda nadda oyinza okugenda eno mu nsonda n'eri ng'omunoonya mu kiwanga nga teri yakugamba kimu nze nakuba ekyo kyanateekawo bizinensi yange kati ndi ku famire nfokasinze ku mirimu nkolerera baana bange naye bano ng'ali wakagamba ndi lubuto n'amanyi agakola siina kale
Benji nyo benji okongera obabulira. Sinti manyi nyo mukwano bibya alavu kuba bitumye nyo biso okwapeninga bulamu bw'abantu kati ne kintu tubali tukimanyi. Naye tukyalinze banji nyo okuvaayo batubulira omukulu Ssemadima ng'ovuddeko okuba nti alina engalo ezigonda eddoboozi eddungi n'ebigambo by'akozesa. Tetujja muyita Ssemadima kuba ayinamu kasente kati tumuyitaani. Kale ffe tulinze Mchala Sylvia Kalibatanya erinnya lye baakuwa likusaana kubanga olabyeko wano mu kifaananyi nga mu butuufu toli mukyala mubi. Kale, musibe bulungi mwirala.